Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizolwanga asinzidde mu misa gy'akulembeddemu ku lutikko e Lubaga n'alambula ku lugendo lw'omulangira w'ekereziya Paapa Francis nga bwe lugenda okubeera. Baluwa jasomeda bakatulichi ategeza anti Paapa agenda kuchala kone kumulirana Kenya ajagenda okuva okujja mu Uganda olwa malimu ennaku ssatu. The first travel to Kenya where we stayed in the friendship the 27th of November before moving on to Uganda. Ategeza anti amangu dalanga ya katonya mu Uganda agenda kusinkana president Yoweri Kaguta Museveni eranga wakutuukako ne kukijjukiza ky'omujulizi ndere yakagwa munyonyo. Ebifo ebirajasubira okukyala kye kyabakate yambe Nalukolongo nga bw'anaava mu Uganda wakugenda mu ggwanga lya Central African Republic. Wabula ategeeza nti bino sibyo byenkomeredde kubanga enteekateeka zikyafulumizibwa. Linnyamidde olw'abavubuka abafumbira olw'ebyenfuna okukulembeza ebyobufuzi mu maka n'ebiranga kino kye kiviiriddeko amakama angi okusasika. Akuliza ne bannayuganda bulijjo okugondera amateeka agasibawo gavumenti. Omusumba Solomon Mwesige ow'ekkanisa ya Good News akubiriza abazadde okubeera ne pulaani olwe bajja okusobola okumalako mu nsi eno. Yennyamidde okulaba abantu wakyaliwo abazadde abategekera bintu bya kuzza baana ku masomero olwo ne balyoka bapakuka nga wabulayo kaseera katono. Abyogeredde ku mukolo kwajaguliza okweza emyaka 10 bukyanga kkanisa eno etandikibwawo bulenga era nga ono Yennyamidde ku ky'abasumba abasiiwufu b'empisa. Naye oliwawulira pasita nga yawulidde ne pasita oli atali mutendeke naawe akutwalira mu baferi. Ategeeza nga bwe yabakanye dda n'abasumba ab'essimba okulaba nga bazimba essomero bwe bagenda okutandika okubangulira abasumba ku kyalo zigoti ku lw'emitiyana. Naye okutandika ne December programu egenda kutandika okutendeka abasumba. Omukolo gwetabyeko abasumba ab'enjawulo nga nabo bawagidde eky'okusunsulamu abasumba. Abasumba abasinga tebayise mu kitula Bible School oba mu Theological School. Obedi Utale na Abdu Muwonge okusaki degree ino ku lwa Bukedde TV. Where I see you, I'll see you.